Omutendera ogukulembera ogw'akamalirizo ogw'empaka eza Sekafa Under 17 eziri mu kuzannyibwa wano mu ggwanga gukomekkerezeddwa olwaleero era ttiimu bbiri ze ziiseemu okuzannya oluzannya olw'akamalirizo. Emu ku ttiimu zino ye ya Uganda eya Uganda Cubs, eno ng'okutuuka ku mutendera guno ekubye Somalia golo 4-1 mu mupiira oguzannyiddwa ku kisaawe ekya Hamuna Kivubo Stadium. Golo za Uganda ziteebeddwa Abubakari Walusimbi ne James Boogere ateebye ggoolo 3 ng'ate ggoolo ya Somalia eteebeddwa Ibrahim Osama. Brian Ssenyondo omutendesi wa Uganda Cubs agamba omupiira guno tegubadde mwangu era yeebazizza abazannyi be olw'okulwana okufiirawo okuguwangula. Ttiimu ebadde nzibu egezezaako tuwa obudde obuzibu ennyo tebadde nnyangu naye tusambye tubadde tusobola okukyuka ne ggoolo nga 5 naye tetukyuse nazo kubanga bataddewo embeera naye kirungi nti dakika nga zigwayo mu dakika emu nga tugenda mu half time tusobodde okubateeba ekituwadde edge nga tufuluma geemu eyo so ndowooza kibadde kirungi tetubeeredde nnyangu naye tugiwangudde. Olw'obuwanguzi buno Uganda Cubs kati eyiseemu okuzannya mu mpaka ez'akamalirizo eza AFCON Under 17 ezigenda okutegekebwa mu ggwanga lya Ivory Coast omwaka ogujja. Ssenyondo agamba bamaze okutuukiriza ekimu ku bigendererwa byabwe ebyabatwala mu mpaka zino nga kye babuzaayo kye ky'okuziwangula. Tanzania ttiimu y'amaanyi twagisamba ne tukola draw mu mupiira ogwasooka mu kibinja. Alina omupiira tugenda okubeera mwangu nnyo naye twafuna lessons tugenda okuddayo tukoleko tulabe nti tujja mu final ate oba oliawo tusambe okulaba nti tugiyitako. Oluzannya olw'akamalirizo lugenda kuzannyibwa ku Lwokutaano luno nga 27 era Uganda Cubs egenda kuttunka ne Tanzania ewanduddemu South Sudan ku ggoolo 4 ku bwereere nga n'omupiira guno gugenda kuzannyibwa mu kisaawe ekya Hamuna Kivubo Stadium.